Ayesu bitelevu nyo mungi aliku Chiankuanzi TV tukubuza kwa wasinzi lukuba Atulina omusajja omuweleza wa mukama agobaita Samu wa papa onako wa lero Buza kuba kulaba ku Chiankuanzi TV sebo Akwati Akwati Yes abarukora TV ya Chiankuanzi na abara mtumuzi na ya mukama wetu Mwabare koromuru mwamurunji kana mukama wetu Yesu abahereza umugisha mu mirimo yanyu nite tugambe ngiri ya Kristo mwanyu kama babero umugisha mu bare munonga ntibashabira umugisha gwa rahango gutaraho mukene butelevu nyu Mr. Papa oweze mu kifo kino basically nsonga ki ekwende dokulabanga okuba ku lusedi mu kiru kino ate ekyo mu lusozi nsonga ki enkulu ensonga enkulu kuba de kuvuga abantu ba Katonda abaladde mu kubuza abuzibwa nga mukama yatuwa kama mafuta tubera abanabi kunjiri je tubulira nge tumuza ba musibe eyogeza bakasiru ewonye daru esumulula abasibibwa ebebe ebikoligo kyekya sinza okumpaliriza ngekitone ekyo siri wakitulira gyembeera nga kiri ku buna eggwanga lyonna n'ensokerwa newaffe mu Chiankuanzi era ne ku TV yaffe ey'Chiankuanzi kyekya sinza okundeeta basikala abantu bangi bakwinako ebibuuzo bingi nnyo oli wanzikiriza ki oli mulokole ogwa mu kiti ekyekituufu mukama yabasibwe kakati enzikiriza yaffe ogisanga mu Befeso esula 2 n'onyererwa 19 Bible egamba temuli bayise temuli banamawanga muli bana kibuga muzimbiddwa ku musingi gw'abatume ne bannabbi ate nga Yesu Kristo ye jinja lyaffe kati nze ndi mutume eri Kristo yandi mulokole oli mulokole yes kiki ekikwawula ku balokole bano abalala kubanga enjiri yo olaba nti nno ogulinga alaba nti abalokole balina enjawulo naawe ate ng'oli mulokole enjawulo yo n'abalokole abagize omwoyo mutukuvu yeeriwa enjawulo yange n'abalokole fena tuli balokole tukkiriza naye enjawulo endiko ndiko ekitone ate kye batalina babuulira enjiri ne bagamba okulokoka ate nze mbuulira n'entunuulira ekiri mu muntu n'okumusabira Katonda yafuula omutume n'amuwonya y'enjawulo gye nnina enjawulo gy'olina enjiri yo bw'obadde ng'obuulira obadde olina omuntu ogwogezaako okubanga oze message ku bantu abamu awanga tobanga muntu alumba balala obadde nga zaye message ku bantu abamu okiza moyo mutukuvu nzali ko moyo mutukuvu sirina gwenziriza naye mbadde mbulire njere tegeza nti eri abagenda nga bogera ku zikirize kitasaanidde Yesu ali omu Katonda ali omu okukiriza kuli kumu bana abalokose ebibiri mu abiri mu batano ndoza bakiriza kye kigambo kukiriza kati fena abo tuba tukiriza mu Yesu mbadde mbulira ababuza banaabwe nti aba abajja si ba Yesu si ba Katonda ate nga fena tukiriza mu Katonda yenjiri gye mbadde mbulira endiga za mukama ziremu okubuza abuzibu Mr. Papa nga tumaliriza osobola okukiriza n'obaka basumba b'otula nabo nga in case nga mulinawo debate nga nsonga za kwogera ku nsonga z'omwoyo nkikiriza bulungi era buli omu yenna akyagala nze mbayita n'ewange nali mbayiseeko waliwo n'abaali bazeeyo ne bajjayo ng'omu abalala ne bagaana nkikiriza kubanga era ndi mbuulizi wa njiri nange kye nsinga okwagala singa baagala ne tutuula buli omu ne bamubuuza mukama yamuyiwako atya amafuta tulyoke tulyoyo emyoyo gy'ababula gikomewo mu Kristo Yesu abakkiriza bangi tebali mu nzikirizayo abalokole n'abalala bakuweita nti oli mulokole bagamba toli mulokole oli mucwezi kiki ekikwawula okulaga nti toli mucwezi oli mulokole mukama yabasibwe njagala ogyobabuuze yes njagala ogyobabuuze mucwezi kigwe bamanyike yabuulira enjiri bwaba taliyo bamanye kyendi nkizeemu sebo kima okay basibule mu kigambo kimu basibule mbasibula mwenna mu linnya lya mukama waffe kandi nyongere kubagambira ngu ndi omusajja wa nsungwe ndi omusajja w'omurokore kuruga omwaka 2005 ebiraabe nabina okwezikwa kabiri mayikiriza Yesu kuba omusuni mbeene habo amaani ga kristo bamene babanganisa n'omucwezi tumucwezi kwangana nyana ngu oyetegereze ekindi omanye ngu ndi omurokore kandi oizire kushuba abarikwenda kwongera amagara gataho Yesu agume nayuma abarinde abanyakyenkwanzi n'abanyatv Yesu abarinde Okay, Across Borders ari ku Chiankuanzi TV ndoze nsonga moja ude bulungi nyo sigala ku Chiankuanzi TV Across Borders